Sabiri Sharif nga yakazibwako Elia Matovu Junior ow'emyaka 32 yakwatiddwa mu kikwekweto kya poliisi kyebaddeko emitiyana ng'eyigga ababbi abakola number plates ku motoka. Ono asangiddwa nga yakakweka number plates 3 nga poliisi okumukwata emusanze ku kyalotamu oluvannyuma lw'abatuuze okugitemyako. Ono olumukutte atutte poliisi mu bitundu eby'enjawulo gy'abadde akwekanga number plates zino wabula n'asaba bannannyini motoka okumusonyiwa. Kati watuko tia wano. Namba plate zi wede, okula nani? Okula nani? Kabani, kabani, yandi, yandi. Yaginze masaka, yaginze guru. Tika wala. Ezimu kuna ba plates zisangiddwa wansi w'obukutiya mu miryango gy'emizigo abapangisa mwe basula, endala ne zisangibwa mu kasasiro nga zizengeddwa mu buveera, ate endala ne zisangibwa mu mabuloka ne mu mayinja agatumiddwa awamu entuumu. Lage. Baga la ba namba. Jamu ha. Lage. Yuko la pa za pora pora. Nani ba nani? Abantu bayara niko fulo obukutiya. Kale teka wanzi. Ndolo ze. Ha. Ndolo za chiwete. Leta. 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 Eyo ye iyo. Eyo ye iyo rona. Abatuuze bagamba nti obubbi bwa number plates bususse nnyo mu bitundu by'emitiyana. Bano bategeezezza nti abazibabbako babasaba ensimbi eziri wakati w'emitwalo 200 okusobola okuzibaddiza. Ekyewuunyisa ababbi bano bwe bamala okukuulako number plates ku mmotoka z'abantu bazikweka kinnya na mpindi n'amaka ga nnyiniyo. Abasajja bano eno number plates zino bakugera nga weebase oba si kingo olina w'opakinze mmotoka yo. Nibamaliriza nibajja number plate ndobajikulako kati omu yajikweka wansi wa mabuloko webe bikutia nibakubire simu esimu gye bakozesa okuba yoke nyini sikoteka sente abula esimu koteka sente bera ndala mutoka mugenzo okucha kumacha bankubideke simu nti mulukayo bajibyeko number plate ku simu gye yandekeddewo ne njikubako nasabe sente ati mbadde ngendo musindikira sente kuba namba plate yange nabadde njaga agenze musindikira sente nga njogerera ku simu na musinganye mukubu nga tuyisinganya ye adde ayambuka nzikirira. Omwogezi wa poliisi mu Amala region Rachel Kawala ategezezza nti okukola ekikwekweto kino basose kufuna kwemulugunya mbatuuze. Kawala era ategezezza nti omuvubuka ono yaliko mu kkomera e Luzira ku misango gy'egimu n'amalako ekibonerezo kye n'ateebwa. Ebitundu ebisangiddwa mu namba plates zino biri mu mitiyana munisipalite nga kuliko Bamunaanika, Buswa Bulongo ne Muttamu. Bafunye reports okuva mu bantu nga bana nga bonna baloopa omusango ogw'okubba number plates zaabwe mukomera e Luzira ngera mutuuze mu Wantoni Mukono nga naye bwe tunaaba tumaliriza okunoonyereza fayiro tugenda juweereza ew'omuwabuzi wa gavumenti ateekeko omukono.